Aba police mujinja nga tukulemberwa RPC SCP Richard Okulu tutudde nga team nitusalawo nti bano abawagizi baseno tubakoshoninga n'ensobi yaabwe bagitegedde ensobi si yakuwagira seno nange mpagira seno bano bakimanyi onakimanyi naye ensobi yabadde kugenda ku street nga tebalina permission mukugenda ku street nga mwagala okulumya abamaniu abamaniu babeera mu maziga bakaaba katomanya omuntu ayiza okukwata ejjinja n'abakulu n'akwata ecupa oba omuntu yenna omukyamu n'akozesa akakisa ako n'atuusa obulabe ku muntu yenna. Yesterday wano mu kibuga ekyeyinda after nga tumaze okuba Manchester United egoo zidaabaire 3-2 ng'abaagizi ba Arsenal ne ttiimu yange twasazeewo tukole kuku ekyendawulo tulumye ab'e Kampala abaagiire Rubaga mu kyakyo okusaba Katonda abayambe amaniu ekuba Arsenal saala Katonda ya demyo dizamu odiramu so ife ng'aba Arsenal twakoba no titwalowooziza kuchia kusaba permission inga tuloza nti bya bulido tuino kwa vinga fan amazima gali sebo ni banyabo abagizi ba sana bali kubanga mtubona mu bitundu ebyenda olo munse denda olo nenda abayizamu amani nti kutebo man city musinga obonero butano buno bukachero bwa Manchester United tuli businga obonero ikumi na kalala.